ebiseera ebimu wabaawo incidences ezibeerawo wano mu ggwanga naddala nga zikwataganako ku kyobola eddembe ly'abannansi mbaamu n'emitima ebiri akatima akatono ne kaŋŋamba tokikola naye ne wabaawo omunene oguŋŋamba wa kikole gwe wekkaali n'okyogerako abalala baafunamu akatengo naye gwe olina okukyogerako ekijja kijje awo nange n'ensimbula kakati njagala weetegereza ekifaananyi ekyo ekifaananyi ekyo kya number plate kiri ku drone manye ezo ze ziwamba bannayuganda drone eyo yakoze omulimu gwa ttendo nnyejjo mu kuwamba abakulembeze ba NUP omwabadde spokesperson ne secretary general w'ekibiina naye n'abawagizi abalala bonna eno drone era yeefaanaganyiriza ne ku drone endala ezizze ziwamba bannayuganda ezibapiikinga mu mayumba gaabwe ne ku mirimu gyabwe abaffe nga nze munnayuganda afaayo oba nga ffe abamu abafaayo twagambye katunoonye ku number plate eno tulabe oba erina logobook wansi w'ekitongole kya Uganda Revenue Authority ng'eyita mu Ministry of Works katulabe ddala drone eno eri registered number plate eno eri registered tugenze okumaliriza nga number plate temanyikiddwa logobook yayo teriimu mu URA kitegeeza ki kikulaga ki naye nga baani ababadde bagikoleramu ba bitongole byakwerinda era mwalabye bulungi adde bafukutuka mu ba UPDF nga bambadde yunifoomu z'eggwanga ziriko ne bbaji y'eggwanga kati ekibuuzo kijja nti we bibanga bino bitongole byakwerinda birina number plate ezimanyikiddwa nti za bitongole byakwerinda abaffe tubuuza kyabadde kyetaagisa okukozesa number plate eya bulijjo naye ng'ate teri registered bano bakwasisi b'amateeka kino ekikola kye baakoze gye kiri era kikuwa kifaananyi ki lwaki tebaakozeseza drone ng'erina number plate za bitongole byakwerinda ebimanyikiddwa abaffe bano bo bakolera mu mateeka ki ekyo nkikugiddeyo bwe nkuddusa emisinde n'enkuzza ku incidensi y'oku kisaawe kiki ekyalemesa ab'ebitongole ebyokwerinda okujjira mu yunifoomu zaabwe oba okujja n'ettaaga nga ziraga babyakwerinda kubanga bakkirizibwa okwaccessinga airport lwaki baalina okwambala engoye z'abakozi b'okunnyonyi oba abakozi b'oku kisaawe lwaki baakikola batyo kubanga olwedde ennyonyi yali etuuse ku butaka ng'era essaawa ezo evunaanyizibwako Uganda airport ya Uganda civil aviation ya Uganda lwaki baalina okwambala engoye okwefaananyiriza abakozi b'oku kisaawe onfuna kakati wano wenkuddiza ku statement ya vice president Major Jessica Lupo ku lunaku olw'omukaaga lwosaba June to celebrate independence ku lunaku lwa Sunday yakyazibwa mu studio za NBS was it NBS or weekend that I think like that ne bamubuuza mu myaka ana oba asatu mu musanvu ya NRM ne John M7 achievements size mulagaho mchara Jessica Lupo yagambye wewa waliwe bitatambula bulungi naye kye tusinga okwenyumirizaamu bwe butebenkevu Jeno Museveni nga yita mu bitongole ebyokwerinda yanyweza obutebenkevu bw'eggwanga for the first time ngenda kukkiriziganya n'omukazi ono era ye achievement ya Jeno Museveni ng'olunaku olwaleero bajeti egenda mu byokwerinda esinga bajeti egenda mu byobulimi backbone y'eggwanga Uganda now ekibuuzo kiri nti ani alumba aba mobile money amaduuka ga mobile money agenjawulo ne bakubibwa amasasi ne babbibwako ebintu byabwe kyekibuuzo kisooka ekibuuzo ekyokubiri ani abadde nga alumba bamaseeka oba abantu ab'enjawulo abatutumufu nga bayichuli babiriga bakaweesi bakirumira Meja Kikundu Kagezi abantu abadde balumbibwa bonna ani abadde abatta ate ng'akozesa mmundu thirdly ani alumba amasomero
na yocheza abana mu dormitories ezenjawulo. Ani alumba amasomero ngeri ya kasese na atirimbula abana. Olwaleero bwe tutunuulira ku deployment yayiriddwa olunaku olw'ejjo ku bitebe bya NUP ne deployment yakolebwa nga Bobi Wine akomawo, tubuuza bana abayingira eggwanga abagambibwa okubeera aba ADF bakuba batya UPDF ekimmoni, bakuba batya intelligence yaffe ekimmoni, ne bayingira ne batirimbula abaana ne batambula ne bagenda. Jeno Museveni achievement ye batugambye ki? Bya kwerinda. Of which to kidizenti yes. Kakati ebibuuzo ebyo wammanga gwe mukulowooza okukwo. Ani ataba nansi. Era okunoonyereza ne kutagenda wala. Ne kukomaawo. Obunfuna bulungi. Wibanga ebikulu ebifaanana kuwa ebiti bikolebwa. Ng'abalina okwasisa amateeka ate be batwalira amateeka mu ngalo. Mujukire gavumenti eno yabaki yabayekera. Mwami omu kubalwana yagamba mde insurgent. Omwami omu yoyo nagamba fetwa yambalanga ebyambalo byamagye gokote ne tujja ne tuzanya missioni zaffe ate ne tukomawo nga abayambi. Olwaliro bakikulazeeko bayingira mu kkooti ne basalako kkooti. Tebakomyawo ne bayingira parliament ne bagisalako. Ekyakasembayo baalumbi ekisaawe ky'entebe nakyo ne bakisalako. Ebibuuzo bikulekedde wansi awo tekumampeera awo.